tuliku lifestyle wa tukubera nze wasemale lumuntu yawe bwe nyakwa mtu kwasaganyizako bye mubera babuzako ne batumirako ne balamusako buli omuwuli obonywerera ekyo ya kine kituyitamu kijja kumala kigwe just give it some time tulabije binagwera tukwane Rose Constructions ku 0788 9795 yee waliwo collection jetuba kunganyiriza eyo musajja amego mwagala ennyo His Excellency Bobby Wine as an inspiration story ku bintu bye bakwatako yena bakirizamu alikubo lyo bino kubanga otambuliramu abavubuka bano basobola okubeera successful mu bulamu bwabwe bakoze bye bakoze bazimbye amayumba bakabi mu bye bakola era nga they've done it all obanfuna Bobby is a presentation material Mickey Wine byakoze abikoze Eddie Away you know pioneer music industry no Banjo Mani buli omu gano ge mayumba ge balina ge basobudde okwezimbira ngawo balaba tugeza ko bakunganyiza buli ekifaananyi ky'enjuye olabe nti these guys bafubye basobudde okulabira ku bannaabwe bo bennyini nyini beerebeera bamu omulimu buli omu n'agamba sijja kusemba kanzimbe enju okitegeera tujja kutandikira ku nyumba ya Bobby Wine yenyini ye magere nyumba by 2007 yali eweddo okubira yali baze okuba ng'eteekebwawo you know maka gagadde yikazinga 10 plus ku gatudde awe magere yomu kuba yimbi botasobola kulinga out alina amaka gali mugenda na state house ennaku zino maka gaddala gatte myagalinga muntu of course a very nice house a very good house gali millions of money omukulu ono asobola okuzimba n'ebizimbe biranga semako kiro kizimbe kye n'amayumba amala gali mu constructinga currently kubanga kasente Bobby Wine ainamu asobola okubanga ateeka so you know he has done it eri abamukkirizamu music industry n'abamwagira bona you can really believe in this guy ageza okubanga afuuka successful mu bulamu bwe ayongera okukola ebyakabi bwoba vuddaawo ojja kugenda ku nyumba ya mwana mulenzi Eddie yawe enene bitundu byekireka tennaggwa nebalimu okwadinga lusanvu ate yonene nnyo n'okusinga ya Bobby Wine oba kitegeera agamba agizimbidde for 10 years niya very soon ajja kuba unveiling agizimbye agitusiza maka gaddala Eddie yawe ono founder Dream Studios Eddie yawe mu Afrika badenga akikubanga nabo ino nyimba za Bobby nyi za tademo mukono yomu kuba producers abasobodde okubanga bayimiriza music industry eno sendeza okusinga agamba yazijja bweru najja na investing a music industry wano ne bakikuba ne kikwatayo era nga ennyumba yeyo wano waliwo omuto myaka 3-4 ye mulenzi Banjoman music industry ya Ghana n'agamba kaakivemu adde mbi okuzimba amayumba okuteeka emidaala gya chapati n'emidaala gy'obutale n'okukola business support tebu n'ebirala byakwasaganya bulooka amataka yiye ennyumba ya janveringa last year n'atugamba ezita obukadde nga 9 ye bwe yatugamba okusinziira mu mbeera mweri maka gaddala nga bw'okiwulira yagizimbira mu bbanga ttono nnyo no one could believe nti Banjoman aina ennyumba yenkanawo ate nga si ennyumba yokka gy'alina alina kalinazi nyingi ezimufu ebyenjawulo alina apartments ezanywa ennyumba z'abapangisa nga Banjoman byasobodde okubanga azimba n'abanga bw'atyo ayongera okuba nga inspiring abaana ab'enjawulo n'abavubuka ab'enjawulo okubanga basobola okukola ebintu ebinene ng'ebyo omulala ye yandibadde omuto mu bo ye mukulu Mickey Wine music wester si wanyonyo mu music naye omulaba nga bwe bakulaga amaka mwasula agali awo bagaita na Mickey Wine Road yazimba kumpi ne muganda we awe magere bakulengeza amakage otyamu n'ogamba of these guys bagezeza kubako ne kyebekolera era nga kyakulabirako nnyo eri obulambu bw'abantu bungi nnyo bagayizi bano bakyagulanyi famire makaga Mickey Gego g'olabako mu bifaanani makaga ddala agatadde mu sente yakigambibwa nti gavalingo obukadde nga 9 by time yagazimbira makaga ddala gali awo kwa buli sente yafunamu obuzibu ne basobola okubanga munanga gw'omu babbi ababbi bamulumbe waka ne bamubbako kye baali bamubbye koko naye nga gyali Mickey Wine yoyo g'olabako n'amaka agasobodde okubanga yezimbira so these guys just bino njagano bibalagako okubalaga nti famire eno esobodde okubako kye yeekolera era nga yanjawulo nnyo kyakulabirako eyavuuka bangi mu industry eno ne mbavuuka bangi mu Uganda ng'eggwanga balabira nnyo ku Bobby Wine Mickey Wine Eddie Away n'abalala and they are doing great.